Mwase mtia na tera mbabuzako. Mwe balikuwe kumira ku Projourn Media TV. Gwatana wako subscribinga kankusabe. Mukwano gwange ogene maso. Chikule mbwangu nyo tusobolo kutusako. Amaule gafe agabera gaka guawo. Ateye President Wanupu wa manyiki duanga Kyagulanyi sentamo. Oba muyite Bobi Wine omuyimbi wafe. Ngatuchalia wonti bagala kulabikanti. Bamu yingi lila obaba muwoze saa kupipa pulabie. Ate katilaba ate chino atina chochizewo. Nti abade yeta demudene agendeko Mbale asobola kulabika nti ayogerako eri abantu b'Embale asobola kubategeeza ku nsonga y'okulabika nti bakoze batya okulwanirira eddembe ly'abantu saako n'okusaawo enkola ennungamu ey'okulonda n'okugoberera eddembe ly'obuntu mwanatu abadde kyajje yeeteeke mu ddene atuke munnange kwe kutuukayo nga RDC ow'Embale agambye abakolagana abakulu abakwatagana ne Red Yen basobola kulabika nti bagenda mu so okumugana okwogerako eri abantu kino kibadde kibi nnyo era omukulu Bobi Wine avuddeyo nagamba nti babadde kye batuuke we bati ne babagana ne babagamba nti RDC yaganye okulabika nti omukulu ono ayogerako eri abantu be onakoregulo Bobi Wine yavuddeyo ku Facebook page ye nategeza abantu nti agenda kulabika nga agenda ko Embale ayogereke eri abantu ku saa 5 paka kusawa mukaga ezomutuntu ku radio emanyikiddwa nga BCU Fama 10/6 banange kibinyo okulabika nti yakyogedde eggulo naye ate kyatuuse mangu nnyo kwe kulabika nti akaseera kano we batuuseeyo babaganye okulabika nti bogerako eri abantu bebugisu oba abantu b'Embale tetumanyi kigenda maaso naye nandi basabye mwena buli omujjali obulamu bw'omukulu Kyagulanyi sentamu mugende maso nga nabo mubuteeka mu sala sobola okusala sala sobola okusaba saba kuwanga tetumanyi kiki ddala kigenda mu maso mu ggwanga lyatu Uganda fetuweyo okulabika nti tukuweereza amawulire agabera gakagwawo mu ssaawa eno yennyini nnyini bannange weekuumire ku Projourn Media TV amawulire agakwata ku nsonga ne tugenda kuba tugakuleetera tovaawo weekuumire ku Projourn Media TV amawulire amalala gasange ku Projourn media.com amaulia gafa aga entertainment sako nago aga sportsi kamalo soko genda okunywa kumazi nga wentumirako kumikwano jafo baba ganda bafe mwe abache kumide e Dubai Saudi Arabia Bahrain okulaba anti mukola okulabika nti famile za mwe enungi zifuna echo kulia kamalo soko kunywa kutwendo twa mazi wekumire ku Projourn Media TV tovao.